Bana ba mama muli mutya era mwe balokuwe kumira ku channel ya The Buzz UG chemukola kya manyi dala bobato naba ku subscribing osobola kumanya buli kimwe kigenda mu maso mu entertainment industry iro kisanga wanoka ku The Buzz UG chechu cho inokola lero nkuletedde story ya mwana mulenzi Gerrad Kiwewa'S mumanyi nti yo mukuba kubayimbi abakabya bakadongo kama ababaddewo abaluddewo alina oluyimba lwe yakola ne mwana muwala dina rukoti lwe bayita Nantaba olo luyimba mululira ku airplay luzanya naye oluyimba lubadde ku ebibuzo bingi nga bantu bagamba oluyimba yali aluyimbira Nantaba ono honorable minister gwe mumanyi obulungi nnyo ne kimuvirako n'okumusiba mukomera wali eri ekabalagala n'omwogezi wa police Onyango yavaayo natugamba nti honorable minister iya orderinga ono musajja bamukwate bamusibe ebibuzo bibadde bichali wao honorable yalabikidde mu mawulire natugamba nti ye ebyokusibwa kwa Gerrad Kiwewa'S legendary singer tabimanyiko ate n'oluyimba talulirangako ye unyizo kuulira nti mu mawulire nti iya orderinga ono musajja sibiwe nti ebyo si bitufu police byeyogera wabula kigambe nti mu police mulimu ba mafia bamulwanyisa abagezako kumulwanyisa ebyo byonna ne babimuteekako nti si bitufu dala ebyokusibwa kwa Gerrad Kiwewa'S mbiye yavira kwesongezo wabula buli kimu tujja kuba tukigobera wano ku The Buzz UG choyino kola abantu naba ku subscribinga buli kimu tugenda kikuba tukikustusa ko bulungi wano mu entertainment industry yes.